Taata, Wangi, mukulu. Eno gy'olaba, Eh. kino kyebayita ekita. Nkiraba. Ndeese kinnaggula sajja kubanga engote tejja ku buko. Bwe kiri. Kirange, lwaki ndeese ekita? Kubanga kita ebizibu. Bwe kiri. Kitange, guno ndeese mwenge Eh. kubanga gwe gujja enge ku mitima gy'omuntu. Bakulu, mukube engalo Kitange, lwaki ez'amaanyi. ndeese omwenge? Otyo. Kubanga gwogiya omumiro. Kitange, omwenge guno gwolaba Eh. oguli munda, woba toguyise mwenge, Eh. oguyita enkaayikaayi. Ye mukulu. Kitange, oba togiyise enkaayikaayi, Eh. oguyita omumbejja ssegamwenge. Kitange, omwenge oba toguyise ekyo, Ye mukulu. oguyita omumbejja namaalwa. Ekitambo Kitange, kiwewe. omwenge oba toguyise ekyo, Ye mukulu. osobola okuyita akawugulalo. Kitange, omwenge oba toguyise ekyo, Eh. osobola okuyita akatemaddalu. Ye mukulu. Kitange, omwenge oba toguyise ogwo, osobola okuyita obugonja. Wangi. Kitange, omwenge guno oba toguyise ogwo, Eh. osobola okuyita tontomera kubanga oweza obuleku 10 ku mutwe Eh. ng'otandika okugamba waayokutomera. Mukama. Taata, Wangi. eno gye ntaddeko y'ensibiso. Nkirabye. Ntaddeko ensibiso okulaga nti ekyokunywa ekiri muno Eh. kyavudde mu kibala muno. Nkirabye. Ntaddeko ensibiso eno Eh. otegeere nti nazze nga nzijudde bugule. Bwe kiri. Kitange, guno omugwa gwe bayita omugamba. Ngulaba. Bwe gwava enjogera egamba nti onkutta omugamba. Ng'omwenge. Kitange, omugamba. omugamba guno Ye mukulu. gukwata ekitengu Eh. ekita ne kitasagaasagana. Bwe kitudde. Kitange, nsaba okkirize Ye mukulu. nkutegeeze nti kino kye bayita ekivubirizi. Weewaawo. Nsaba okkirize nzijeko ekivubirizi Weewaawo. kubanga kitange, Eh. naleese etterekka kwe tugenda okutereggera ebigambo, saaleese ejjereme. Oli mutuufu. Kitange, ekivubirizi kino nkijjeeko. Bwe kiri. Nsaba okkirize nkuye Eh. kubanga jjajjange Kezekiya kijja mu nsi Eh. yagamba ye tanywa guteese. Ko ggwe. Taata, Wangi. kino kyenkola Eh. ndi mu kkuya. Hey. Taata, nkuya Eh. ebbotya lisobole okusisimuka obulungi, Otyo. omukulu osobole okunywa omuka. Wangi. Ssebo ow'embuga Saalongo, Ndi wano. nsaba okkirize Weewaawo. ate nsooke njoze kitange mu ndeku. Awo ojoza. Taata, jjajja yaŋŋamba Ye mukulu. nti endeku ewooma ngalo. Bwe kiri. Kyendiko mpoomesa ndeku Eh. era njoza Eh. obusaakulumba Ye mukulu. ne bunnabbisi Eh. kitange bubeere nga tebuliimu, Weewaawo. mukulu osobole okunywa ebintu Eh. ng'amazima omumiro gwogiye bulungi. Bwe kiri. Ow'embuga Saalongo, Wangi, mukulu. nsaba okkirize Weewaawo. nzitulule. Tulula. Naye omwenge wegulimbula ndyenagirendeko omwenge gwa munnange, mpawo weeyita zavugira mu ttembo, mpawo weeyita n'owulira oluyogaano, mpawo weeyita zavugira mu ttembo, mpawo weeyita n'owulira oluyogaano. Osengeza omwenge kawomera, osengeza omwenge kawomera, baaba osengeza omwenge kawomera, osengeza omwenge kawomera, baaba mpawo weeyita zavugira mu ttembo, mpawo weeyita n'owulira oluyogaano. Owaayi. Ssebo taata. Obadde na mmemba mulamba bw'otyo Ssebo- n'oluyimba obuyina. Wangi, mukulu. Ssebo taata, Wangi. nsaba onzikirize Ye mukulu. nsooke nsabire ekyokunywa kino. Baasi kiwe essaala. Mu linnya lya Paati n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Mukama Katonda, nkwebaza okundonda nga ndi mulungamya wa mikolo. Bangi abanneegomba kyendi nga tebasobola kukibeera. Mukama Katonda, nkwebaza okuntonda nga ndi mukatuliki. Bangi abagunywera mu bubba ab'amadiini abalala, naye ffe ng'abakatuliki tunywa kyere mu lwatu ng'ensi eraba. Tebaliiwo wano. Mukama Katonda, nkwebaza nnyini ddala nti bangi abagutwalira mu bucupa nga bagayita amafuta, naye ffe tunywa mu kyere. Oba gugenze kujjoba oba gukusuzeeko, omukatuliki ekyo tekimulinaako mutawaana. Katonda gwe yatonda kakamuje nga kalina ekiro eddene empologoma ate ennene n'ogiwa embooba entono, nkwewuunya eyatonda kakamujaako kyokka n'otonda amazzi gayita mu ttaka wetuganywa tegalumira, ate abakola paani n'alumira. Can you imagine? Katonda, byonna nsaba mbinywe mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo Omunazaalesi, mu linnya lya Paati n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Taata, nsaba obadde oyagala aleete walagi. Taata, Wangi, mukulu. nsaba okkirize Ye mukulu. nzijeko ettwa. Awo okola ki ekyo? Mu Buganda toddugaza lujja lw'abakulu. Olubadde lugenda okuddugaza bw'oba oteeka mu kkooti. Tozimba mutima mukulu. Taata, nsaba okkirize neegobole. Ogwo gwonna mumiro. Obadde oyagala kubeera ekkolola. Mukulu, nsaba okkirize nyweko. Sooka olinde lindako tannanywa obwedda. Obwedda talina ke yakumbyeko bannange. Mukulu, wangi, ndi musajja mukatoliki wekiri akkiririza mu baperesoona abasatu. Abaluwa? Paatiri mwana ne mwoyo. Otyo? Paatiri ali mu kunnyonnyogera nti ntwalaamu akadde. Awamu oli mukatuliki ddala ate omulala? Mwana. Agambye atya? Atondowadde mbu we simunywako agenda kwekola ekintu. Kino twakiddwa bane twanyaziza omugenyi n'akagaali. Taata. Wangi? Mwoyo mutuukirivu ampita. Nti ki? Nti nsembere gy'ali mbeere omutukuvu. Abayi, erinnya eryasembyeyo ery'ekita omwana taligwamu. Taata. Wangi? Ab'amadiini abalala baatulekera omwenge guno. Bwe kiri. Wadde beesooba ne bagubbirira. Kkiriza olw'embeera eno nti batya kambanywereko mu lwatu. Wamma ddala ono memba yagwereetedde. Taata. Wangi? Olw'okuba nti Bobi Wine mukatoliki munnange. Otyo? Ona bwe yagamba twebeereremu. Mpaamu akadde. Banne bakulu banna. Tagiwunzise natulaze entobo. Wangi? Jjajja yaŋŋaana obuluvu n'omululu. Nsaba okkirize mukulu ate njoze munyweyoyo. Era endeku naleese naggula ssajja kubanga engote tejja ku buko. Nsaba okkirize nkuteeremu. Saamu naye era obadde bubi. Nti omwenge wegulimbula byetagire ndeko omwenge gwa munnange mpawo weeyita zaavugira mu ttembo mpawo weeyita n'owulira oluyogaano osengeza omwenge kawumera osengeza omwenge kawumera baaba siwa omwenge kwesiwa omuwemba wetunadda tunaguse nakwesiwasiwa omwenge kwesiwa omuwemba wetunadda tunagusiwa kwesiwasiwa omwenge oli bamuweba wetunadda tunagusiwa. Omanye obuyimba bwo bwansobera butambulira wamu. Byawandiikibwa ebitukuvu Yeremiya essuula ya 35. Ate mukulu wange ogenda wa? Soko je. Yeremiya essuula ya 35 oluli lwa 6 lugamba nti bo ne bamugamba nti tunaaleetanga ebita ebijjudde omwenge mu maaso go. Era n'abagamba munywanga ku mwenge. Kitange ndeese omwenge guno. Oleese mukulu wakwate. Kati ndaba ate nawe ng'okutta endeku. Jjajja yaŋŋamba tiwosanga nga kitaawo ku lusozi nga walula eggaali omuggi mujjako n'omuwalulirako omukulu agire nga nange wempalula. Mukulu wange, mukulu wange, omwana ekyokunywa yakiwadde dda essaala. Kasita obimanyiiza amatama bikukaka nti nnyongera. Sooka olinde kaakati ekitawooma tebakyeyongeza. Ono gw'olaba yayasimulira ekika. Bw'olaba tayasimudde omanye ebyokunywa byo bikkiriziddwa. Bannange tubawe engalo ez'amaanyi. Taata, wangi? Eno nkata. Ngiraba. Mu buwangwa ne mu Buganda enkata eno ngikwasa n'ogiwa ssenga. Bandi bagiyuzaamu mu mikolo nga gino n'ekiba kya butamanya. Senga agitwala n'atuuza omwana ow'obuwala bw'amaliza ne bagiwanika ku kibanyi. Omuntu yenna ajja agimulaga n'amugamba nti omuwala gundi yatukubadde enkata era enkata ye yeeno. Bannange, engalo ez'amaanyi, bazzukulu ba Nsamba ne bazzukulu ba Katongole. Taata. Wangi, mukulu. Nsaba okkirize n'obwetowaze. Weewaawo. Ekita kiri kyabataka era tekiyingira mu nnyumba. Bwe kiri. Era akkiriza ngambe nti abataka bu Bu. Abataka bu. Taata, ekita kyabataka. Bannange, abataka, mukube engalo ez'amaanyi. Kakati ha, ate obuzibu bamemba batudde walako, era haji nsanze obuzibu ogola mbadde saagala ove wano nga ndaba abataka ate bali walako. Wensabira nno, mutabani wange yakoze ku nteekateeka eyambako okusaavinga abakulu. Ekita ekyo tekiyingira mu nnyumba, era kittululirwa wano, kigabulirwa wano ne kiggwera wano. Muntegedde bulungi? Tekiyingira mu nnyumba. Mukulu wange, olwokuba nti gwotugulira, ojja kuwenyaako kwoyo avunaanyizibwa akiseetula akijje wali, ate kisembereko wano wakati.